Mahulire ganako nate ago kuvaiwa kwa mpozi Omuyimbi Evelyn Lagu. Ono no bambi abadde mukwano gwa banje byanange nakubambi kutusako biche bibaddewo ngate wabadde tanako beranga afangina kuba ngwa amawire ga Mohamed Ssegirinya gonanga ina ate yempozi omukyala amanyiddwa nga zali anaye akikoze ngina kuba byonambi kuwa. Nekamberenga nkutandikira kwa mawulire agenako ago Omuyimbi amadde amanyiddwa nga Evelyn Lagu bambi amazina abeera nga ava mu bulamu obwense ino. Evelyn Lagu bambi abadde n'ekirwadde ekimaze ebbanga nga kimusumbuwa kyenno nga kye kirwadde nate ekyensigo era nga kimubunyiza amalwaliro bambi mangi okubeera nga mpozi adda engulu naye bambi nate biganye amaze n'abeera nga afa. Evelyn Lagu y'omu ku bayi okubanga bamusondera mpozi ensimbi nate bayimbi banne ssaako n'abantu ab'emitima emirungi ab'enjawulo era nga tubadde tulaba nga bamukolera kawashi ssaako n'okubeera nga bamukolera ebivulu era nga beetabiddwako bambi abayimbi banne okubeera nate nga bataasa obulamu bwe naye nate bambi kimaze ne kibeera nga kigaana. Evelyn Lagu nate alese bambi omwana we gw'abadde abeesinga okwagala era nga emabegaka otwalaba nga waliwo bazira kisabage na maso ne babeera nga bamuzimbira enju era kigambibwa nti enju eno yagiteeka mpozi mannya g'omwana we bambi gw'abadde agenda maso n'okubeera nga asinga okwagala. Evelyn Lagu bambi tumusabire abirenga umula mirembe nate bambi jukira abayimbi banji abagenzi maso n'okubeera nga batuvaako muno mwe muli bakafeero nate mpozi n'abayimbi abalala banji mmenyani ndekani era nga kino bambi kikubye konde dene na ddala mpozi wali mu kisaawe eky'okuyimba kinajjukira nti ebiseera bino abayimbi na ddala abakyala ssaako era n'abaami bagenda mu maaso n'okubeera nga balina entalo nate nga emabega wali kino tekyalabikirwako mpozi Evelyn Lagu bambi tumusabire abeere nga awummula mirembe. Nja kuba nkomawo mpozi maasaawo mone video ndala nkubuulire ebiri kikwata ku Evelyn Lagu agenda kuba azikibwawa agenda kuzikibwa ddi n'amawulire amalala mangi gonna aganaaba geetoolodde mpozi kuziika kwe ssaako mpozi n'okufa kwe. Watana banno okubeera nga osubscribinga enateeke kaseera okubeera nga okonakaddaako notification bell ogikooneko ate obeere ng'ofuna buli gulire etuba twakasuulayo mpozi ku celebrities baffe n'amawulire gennyini agaba gasugudde mpozi wano mu ggwanga Uganda ssaako ebitundu ebirala eby'ensi yonna. Eyo nno nga nkuggyeyo ate kambeere nga nkuwaako katini ku mwana mulenzi Shakib mpozi ne mwana muwala Zali engeri gye bagenda maaso n'okubeera nga beeraga omukwano ate oluvannyuma nkuwa Ssegirinya mutongole atugambye atya kinajjukira bambi yagenze maaso n'abeera nga awona obulwadde. Nzikiriza berenga nkulekera mwana mulenzi amanyiddwa nga Mohamed Ssegirinya oba muyite Mr. Update bambi ono yagenze maaso nate n'abeeranga asiibulwa wali mu kibuga Amsterdam gye yaddusibwa okuvannyuma lw'okirwadde okubeera nga kibadde kimubala embiriizi. Wuuyo kaberenga akubuulira ki kyazzaako wagaziza birungi byerere bayi bane temwerabira Ssegirinya we nawangulira awo speed yali nnene nnyo ng'omuliro ngutaddemu n'ebizibu bya nseeno na nnaku ya nseeno ebigenze bingwira gwira n'olabanga ebintu ebimu bigenze bigootaana buli kye nali ntandise ne kifa tukyalinawo ebikya functioninga nga ambulance etambula era ambulance eyo ebadde eyamba abantu baffe mubadde mugiraba eyamba abantu baffe ambulance eyo nebanga eyina omulimu ogw'amaanyi gwekola kuba ambulance nali nguze bbiri mujukire bulungi nnyo bato wa sente ez'okugula emmotoka
eza babaka ba parliament emiliyoni ebibiri ninga Ssegirinya kwanta atya miliyoni bibiri ngule motoka nti ya babaka ba parliament nga benkulembera belya nkuta nga ba mama betaga emitwalo etaano yetaga emitwalo kumi ayongere mu ka business akole nga abavubuka bali awo bakera kuba misota abamu ne babakwata ida and disorderly ningambe ekyo Ssegirinya sijja kukikiriza emotoka yange eno spasio teina kyenkoze kansigale nge motoka yange gyenvuga era ninsigala nga nvuga emotoka yange eyo spasio kubanga tewaliwo kiinguza motoka nene nga benkiikiriza belyankuta nkwata sente ezo ninzikolako eddwaliro ninzigulako ne ambulensi nintandikirako n'abavubuka entandikwa era kyovola banga omuliro gwali mungi nnyo n'abamu ne banyumba essaawa otulabisa kakati gw'okola abantu batugamba erife tetukola ne bagaba ne buli omu alina constituency ye ate bwe twawangula akalulu pulezidenti waffe yatuyita mukama waffe Kyagulanyi wakawe natugaba nange muwangudde tie congratulations naye njagala mukole nkiddamu yatugamba njagala mukole mwawukaneko ne bemujjeeyo ekyo ekigambo nenkiwulira bulungi nnyo era bwe nakiwulira ninga nti miliyoni ebibi z'abantu abanaku kubanga banekamba gulire muntu okeera musana n'asimba layini n'atikinga Ssegirinya Mohamed n'addeeka naye amazima ga Katonda mu ggulu gwe n'ogula emmotoka eringa ennyumba n'otandika okubeera ng'omuyitako omukuba nfuufu ekyo Ssegirinya n'ekigaana ninga akankola eddwaliro erinayamba nga abakyala okubeera nga bazaala ng'ate bw'ozaala tukuwa kiro bbiri ez'ebyenda bw'ozaalira mu ddwaliro lyaffe lya Kampeni North Hospital twali tutaddewo enkola nga tukuwa obugoye bw'omwana tukuwa buli kimu era eddwaliro eryo lyalwanyisibwa nnyo paka bwe baaliggala kubanga lyali likompitinga ne Mulago lyali kompitinga n'amalwaliro gonna agaliraanye awo nga buli omu agamba ngenze kuzaalira wa Ssegirinya waliwo n'abakyala abamu abajjanga ng'olubuto lwa myezi musanvu aga akambeere wano Ssegirinya mugabeerawo tewali tabu mumwannunda mumwanfula kino kyendi eddwaliro eryo nga liyambako abantu baffe abaana baffe abafunye akisidenti abaana baffe abaswago abafunye abalwadde abaana abaswago alwaziza omwana we talina wagenda eddwaliro nebaliggala nga ndi mukomera ekyo siina gwe nnenyeza kubanga toyinza kuŋŋamba nti abantu ku bizibu nabo bye bayina ebyabwe nti ate bandize balabe bwe bataasa eddwaliro tebalina bwe balitaasa olw'ensonga gavumenti yennyini yeyaggala eddwaliro wokiraba kati gavumenti bwe banga yeggadde eddwaliro nga teriyina bwe litaasibwa.